banaye tufunye ekizibu balusuku lwa seminti bagudde ku accident nga bagende semutoko okusisinkana show naye ono Red Grace ateekwa kuba bambi afudde lusuku lwa seminti amenyese okugulu bonna balaga faya bali bubi naye nga sofa kino yembeera gye tulimu tubajje muwala eri wansi ono manager Nigga, manager Wasani Ndugga tuli mukutaasa bantu bambi mutuyambe simanyi na kyakola bannaye bannange gega mawulira mabi gega mawulira gakatukawo nga galaga nti mwana mulenzi lusuku lwa sementi alimpa Ronaldo bagwe baitanga Shandon gude kabenje naye yekyo nayogerwa nti ekimaze okutegekera ko nti amenyesa amagulu gombi gamenyese naye ngomuwala n'omuyimbi Red Grace ye afiriddewo ebyembi ebyennaku ebiriwo byebiraga nti esaawa zino eno omulambo gwa Red Grace gumaze kutuuka dda mu ggwanika era nga ebisigadde byonna manager wa Hassan Ndugga omuyimbi era yabikwasaganya kimaze okutegeerekako nti manager wa Hassan Ndugga era ne Hassan Ndugga mwenyini omuyimbi akadonkamu naye accident yagibaddemu naye nga ye alabika tiyakoseddwa nnyo nnyo naye nga ebiriwo ebitambula era ebyakategeerekekako biraga nti ye mwana muwala Red Grace afiiriddewo era nga mwana mulenzi lusuku lwa sementi Ronald Alimpa ye apocha n'ebiwundu akyali bubi nenga tumusabire maybe awone nenga amagulu gagambibwa nti gaweddewo gonna gasanuse nenga emotoka yekulingudde negwa neva kukubo negweyo wansi mu kisalu ya nenga wade bagenda ku show esemuto tubasabire buli kimu bakisuke n'abafudde Katonda abuwomuze emirembe.